Mungi nnyo, naye ate oyo music omupya ate simulinako, kuba omukadde music waffe takaddi waffe. Tetulinga abayimbi abayimba ennyimba nezivaako mu myezi 3. Osobola okukuba lwakyanumya ne maama we akyamunyumirwa, era negwogenda okuzaala omwana agenda mumusanga. Osobola okukuba Helena, osobola okukuba Dakudata, obudde. Ezo nyimba nungi nnyo, tezikaddiwa. Kiringa kumbuzi nange awo embuuliza ki ne Maddox temumubuuza ataddi, naye ngaomusobola. Ekyo nkikoze. Maddox omusobola, yakoma okuta emyaka emeka? So tuyimba music alwawo nti takaddiwa. Tukumanyi gwe n'omugenzi mwayimbanga music abuulirira abantu. Abayimbi b'ennaku zino music wawa wemula, olowooza kiva ku ki? Buli omu alina bafaani b'engeri awe twatandise awemula. Nange nina byenyumirwa, waliwo n'omulala byanyumirwa nga awulira owemula. Waliwo abanyumirwa blue movie, eh? Waliwo abanyumirwa teke, waliwo abanyumirwa horror, so nakyo si kibi owemula. Zibanga onogamba waliwo horror movie, action, buli omu alina kyanyumirwa. Kati nze nyumirwa blue movie ne horror. Bano abayimbi abawemula, gavumenti ebakolere ki? Ebawere? Byonna binyuma. Waliwo ababinyumirwa era nabo basasula omusolo, naye nga kyenyinza okugamba tebagenda nnyo direct, tuyite ebbalibbali nga basebata bwe bakola nga bayimba nga ddole y'omwana nakagitegeera kati. Yali ategeeza ki? Ojja kunoonyereza, toyagala mbyogere wano. Wabitegedde, ffe tunabitegeera. Nange nange noonyereza ngange nga we nanoonyereza. So kyetuyinza okukola, just tukwekekwekeko nga ddole y'omwana, tetukubawo nti ema emanga nti enfu enfuufu. Byogere. Okay, Wizo, Yeah. abantu abasinga bagamba nti Nobert okuvaayo okutegeka, yategese show yo nga agikoze for like sympathy, okufuna sympathy. Si sympathy. Robert, Nobert tuludde nga omanyi omuntu okutegeka omuntu atakwagala tayinza kutegeka. Nze siyinza kutegeka gwenjagala nemba na miliyoni dola 100 nga kasikwagala. Tosobola, oyinza okutwala ku muntu gw'otayagala mu mmotoka yo. Nobert aludde nga tuli baluganda, yategeka show zaffe kuva ku bakabiiri bakuba mwe mwakamumanya, n'ategeka okuva ku Palasos Love Fest, so tuludde nga tukyogerako. Si sympathy, ate nange ndi muyimbi wa kabi, yandigenze somewhere n'alondayo upcoming. Okay, Wizo, tutwalemu ku kano ka video aka trendinga ng'oli ku Fangoni, byali bitya? Fangoni nali ngenze kubuuza ku muganda wange, bakuba mbireetawo ennaku yammwe. Of course nali nyweddemu, of course ng'omuntu anywamu ku weekend, nga muganda wange alina ki birthday, ate nga neighbor wange nga nina okuyitawo mubongeko. Abantu abasinga nga bakalaba bubi. Saakola bubi omubongako. Okay, Wizo, tukulaba onyirira era ng'omuyimbi yenna. Obakundabako jjo. Abagamba mbu oli depressed, ki kyoyinza okubagamba era otutangaza? Agamba mbu ndi depressed, teri muntu ali depressed afaanana nga nze. Teri muntu ali depressed avuga V8. Teri muntu ali depressed alina mukyala mulungi nga Sandra Teta. Teri muntu ali depressed alina muganda we ayimba bulungi nga Palaso. Abali depressed balina ennaku yaabwe. Nze ndi bulungi wamma, mbeera ku lusozi, buli kimu kituuka mu budde, omwana mpa massage. Kati ani ogwali depressed? Nze si depressed, nyumirwa, nyumirwa ne leero ngenda kunyumirwa n'enkya. Takakuwulira bubi. Just Uganda balowooza omuntu okunyumirwa abeera depressed. Just ekigambo kyebatategeera kubeera depressed. Akanyiriro kano, tugambe buno sente za federation eza SACCO omukulu president yakuwa? Sente za federation tebanampa, sente zakwewola nga za mitendera. Of course olina okuba nekyogenda ozikola, si zakugjayo kulya, that's kyemmanyi. Kati nkyanoonya business gyenyinza kutwalayo proposal nga business erina amagezi, sobola okwewola akasente. Okay, emyaka 2 egiyise tulabye ng'obadde wenyigira mu collabos ez'amaanyi, era nga tumanyi nti oyimba ragga akwatira ddala abantu. Tusuubire nti nno before your concert ogenda kukolayoko releases ezinaayamba okubeesabeesa ku bantu Showcase. okwongereza ku zobadde oyina?